Ekitundu ekikoseddwa ennyo Kibuyaga n'omuziro gw'amaanyi ebirese emmere ssaako n'enjuza abatuuze ku ttaka. Gwe muluka gwa Kiteme ng'eno emmere okuli muwogo, ebitooke, ennyaanya, obutunda, emiyembe n'ebirala byonna bisigadde ku ttaka. Naye nkuba ngenza okulaba ddakiika ntono nnyo neetandika lutonotono ne nkwata ebbaafu njagala okulembeka awo neetandika. Oluvannyuma nnyo ngenza okulaba ng'ensikako ebbaafu n'ejjukuba eri nange n'ensikako oluggi n'engwa eri. Nensimatuka nengeya nengende wa neighbor wange bamuyita mukulu kakooza ngenza ojjutunulako ennyumba yange yonna eweddewo era nga siinaawo kyakkola nempita abatuuza awo no ne banzirukirako. Kati nagenza okulengera akakasoli akavuddeko kati mu kufuluma ebweru ngambe ka ngende wa neighbor nekumeka ewa neighbor ng'ate omuti guyingidde mu nnyumba guyingidde ku mulyango ngunoonye kubo wempitira sikola ki nga sirabawo. Semwogerere Edward Buyinza omutuuze w'ekyota mugavu agamba nti asobeddwa kubanga yali yeewola obukadde bw'ensimbi za kuno 13 n'agattako bubiri okweze 15 n'asimba yiika z'ennyaanya 3 ng'asuubira okufunamu obukadde obutakka wansi wa 8 wabula nkati ekirooto kye kyonna kifudde. Zino ziri eka 3 ez'ennyaanya naye zonna zonna baazikoyezza obutasigazaako wadde ki era obwenkya ntematema kulaba nga nkola ki ntematema matooke nannyaanya okulaba nga ezimu bansobola ozigira naye zonna zonna zaafudde nga buuzi yabo erakati era kati nsaba gavumenti bwe beesobola ennyambeko nsasule looni kubanga kubaddeko miliyoni nga 13 zo za looni. Ono tayawukanya na Ssennabulya agamba nti ebintu ebyo byonna byonoonese ebitagambika nga kati talina wakusula talina kyakulya n'abantu b'omwenda baalabirira era nga yeegattiddwako abatuuze abalala nga balajanidde abakulembeze okusitukira mu bataasa embeera. Obirayo mu pyo mulanga ne gavumenti basobola okutuusaako okuntuusaako obuyambi mu mbeera yonna bwe kikwatako yenna embeera enanzirukire nga bukyali kubanga siina wenteeka abantu bange ennyumba siina wentandikira mbadde naakaginzimba emyaka ebiri gyokka gye naakagisulamu kati yine egudde era ate sente nali nzeewoze bwewozi kati kusaawe naate yine egudde. Naye nga tusaba gavumenti n'omubaka waffe Ssekitoleko batudduukirire naye tuli mu mbeera mbi. Ssentebe w'ekyalo ky'Otamugavu Bongole James agamba nti abatuuze basigadde ettayo nga bali mu mbeera eyeetaagisa okudduukirirwa mu bwangu embeera yaabwe esobole okudda mu nteeko. Twolekedde enjala ani amuwadde akatebe tetumanyi tugenda kukola tutya naye tusaba obuyambi gavumenti etuyambe etudduukirire ng'ebitundu ebirala bwe tubiraba egudde enjega ezifaananako bwe ziti nga badduukirwa ne bayambibwa. Omubaka wa Bamunaanika Robert Ssekitoleko agumiza abatuuze nga bagenda okukola ekisoboka kyonna okulaba ng'abantu bano bataasibwa. Ngenda kukola emitendera egyetaagisa eddoboozi lituuke n'ate ne bwe linawayadde ofiisi ezimu nzigale nemmanyeere ezimu sinzigale kubanga saba minisita ngenda mutuukira kubanga eno ezo kigwa mu ofiisi y'ebutereevu era bwe kimanga kiguddewo ngenda kulaba bwe tugatta eddoboozi lyonna tusobole okulaba nga abantu baffe bayambibwa tetujja kujja ate kuziika bantu ate n'abafudde enjala kubanga bw'otunuulira ennimiro zonna wano mu kitundu teri muntu wajja kujja kyakulya era ku ssaawa eno ebadde ekyali ntonga kale atuta